Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti by'ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba bisuule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko akasengendo ez'obucwezi akamanyikiddwa nga the Perudian Council, nsaba tukole ekikkoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima gano era amazima gano gafuula ow'eddembe. Otegere nti eggwe omwana owa Katonda mulamu eyajja okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Zuula obwakatonda bwo obeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Yeffe akakiiko akasengendo ez'obucwezi. Abaagalwa, tuli basanyufu okusobola okubeera nga tusaasaanya amagezi gaffe n'endaba yaffe nate nga tuyita mu muwaatwa guno. Abaagalwa, tuli basanyufu okubeera nga tubeera abalabi eri obusobozi obw'enjawulo bwe muli okubeera nga muyitamu okukula n'okuyingiwala ng'ate bwe mufuna obwetengeredde mu bulongo bwammwe obubiri bwe muzze mutambuliramu obukontana. Abagalwa, mmwe ye mmwe biro eby'emigigi emiggya ku Sseŋŋendo Nattimba. Abagalwa, Sseŋŋendo Nattimba ennyikiddwa mu mayengo ag'ekitangaala ag'ebifundikwa eby'ekitangaala agayamba n'okuteekako okutegeera n'okumanya n'okuluŋŋamizibwa nga muyita mu lutuula olw'amagezi olwo olutandise okubeera nga lumenya ebyo byonna ebikadde. Abaagalwa, okuteekebwako kuno kutaddeko emmanduso ey'amazima gammwe ag'omunda okubeera nga galeeta kungulu ebyo byonna bye mwajja okusobola okubeera nga mwezuulamu. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, era nga bangi batandise okubeera nga bateekako n'okuzuukusibwa kwabwe okw'ebirungo byabwe ebiwasa emyaliiro, multidimensional awakening, mu bulamu bwabwe. Abaagalwa, ejjengo lino ery'ekitangaala ekyamakyusa liyambye bangi okusobola okubeera nga balinnya ku nfeete emirandira gyonna egyali gyasiba ebuziba mu bujjajja bwabwe, egyo egizze gitambulira mu mbeera ey'okukuwonawo n'okutya, egyo gye muzze mutambuliramu ng'abantu okuviira ddala mu bujjajjammwe, era nga kino kizze kifukibwa eri obutafaali bwammwe buli lunaku, buli kiseera we muzze mubbulukukira mu mibiri emirala. Abaagalwa, eri abo bonna abakyali mu kuwonyezebwa, abaagalwa batandise okubeera nga bakungula amakungula, era kino kigenda kubeera nga kiyolesebwa nnyo. Mu mwezi guno ogw'omusanvu, makkati g'omwezi guno ogw'omusanvu 2024. Abagalwa, tumanyi bulungi akakunizo n'obuzibu bwe muwuliriza, era nga bangi ku mmwe naffe ab'akakiiko ka Sseŋŋendo ez'Obwaddungu tuli wano okubeera nga tubajjukiza nti muli myoyo emimalirivu egyasalawo okubeera nga mujja mulongoose, muwonye ekizikiza n'obulumi obuzze bukuŋŋaanira ku Sseŋŋendo Nattimba mu bujjajja bwammwe bwonna bwe muzze mutambuliramu mu nnyiriri zammwe n'embika byammwe. Abaagalwa, okwagala kwaffe n'okuluŋŋamizibwa tukuweereza eri buli kinnoomu ku mmwe, era nga yemmwe ttiimu ey'ekitangaala ey'obutonzi eyasalawo nga tekakiddwa nejja mu bwannamunigina okusobola okubeera nga etereeza ebyali byasoba. Eno ttiimu yalondebwa ab'akakiiko ak'awamu akamanyikiddwa nga The Galactic Federation of Light. Abaagalwa, era nga tuli wano okubeera nga tubajjukiza nti muli b'amaanyi okusinga ne we musobola okubeera nga mwekkiriza. Mukitegeera abaagalwa? Mwerabe mu ngeri eyo kubanga ly'ekkubo lyokka. Kitegeera? Era nga enteekateeka zonna ez'ekizikiza ezizze zigwa eri abaana b'abantu era nga zizze zibakolera abaagalwa zirina okugwa butaka. Zino zaafuula abaana b'abantu okwekkiririzaamu n'okulowooza nti tebalina maanyi. Kino kyakaka bangi okusobola okubeera nga beesigama eri ebyokwewunda by'ensi n'ebirabika. Ebyo ebyatuula ku nfeete ne bisaanyaawo obusobozi bwammwe obw'abantu n'obusobozi bwammwe okubeera nga mubizuula munda yammwe n'okubeera endabirwamu ey'akatiba kammwe akannamaddala. Abaagalwa, muli wano okusobola okubeera nga muddamu okuwanga ensobi oba obwawannema bwonna obuzze bukolebwa mu nkumi n'enkumi z'obujjajja bwammwe mu mibiri gwammwe ogw'obwamukasa nga muteekawo obuyiiya obw'enjawulo. Mu biro bino bye muyitamu n'ebbanga, abaagalwa, musobodde okubeera nga mutuukiriza ekyo kye mwajja okusobola okubeera nga mutuukiriza, era nga yemmwe bakyusa b'omuzannyo. Abaagalwa, muli ba ddembe okwebonga n'okugattaganya amazima agatudde mu tterekero lyammwe ery'obujjajja bwammwe, era nga kya muwendo okusobola okubeera nga mutegeera nti muli ba ddembe okubeera kwagala, era nga tewaliwo kusosola, mwenna mutuddemu ebirungo eby'obutonzi mu mibiri gyammwe egirabika n'egy'omwoyo. Ffe akakiiko aka Sseŋŋendo ez'Obucwezi tuli basanyufu okubeera nga tuweereddwa akakisa okubeera nga tukolagana wamu nammwe mu kadde kano. Tubaweereza mmwe Sseŋŋendo Natiima n'abagituddemu okwagala n'obuyambi bwaffe. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.